Eddakiika zino ziri 5 zakaita ku ssaawa 4 ez'okumakya oli ku 88 katonze 8 yaffe y'obujjajja wona businziro juliza nkwebaza mpise mu Kampala wakisekka wansi wa Liberty Auto Spares mwe bali kuteekako CBS David Sajja mukulu nga ataddeko CBS koza obubaka wa Kabaka Butamu yonna njimuli yonna oba oli waka oli mudwali oli mmotoka olina gy'olaga nze omulimu gwa kwebaza nti weebale kuwuliza 88 katonze 8 program ye yitibwa Parliament yaffe yitubanga tutuusako essaawa zino paka saa 6 ez'omutuntu nkwebaza okuba nti otaddeko wa tunings edda okumanya ebintu nga bitambula eddoboozi olimanyi ye musajja wa Kabaka Medinserewo nze nkuuza kunate lwaleero ku makya gano naku z'omwezi ziri 22 omwezi ogwokusatu omwaka 2025 ennaku 9 tumaze zitambula ku mwaka guno tulonda 14 January gye tutunula gye tudduka emisinde kati byonna bingi biri mu ggwanga naye abakulu be bali abagenda okutembeeta ensonga nawe gy'oli njafisa wakati ndabe nga nawe wa endaba y'ebintu gamba kuli okumpi oba ali ewala nti programu etandise eyitibwa Parliament yaffe musajja wa Kabaka bw'ali ogikutuusaako naye bannange oteekateeka programu eno kira nsooke nkwanjula abakulu be tuli nabo wano abakulu abatuli wano bajja kuba mbakwanjula naye kisooka nkuyite mu biki ebadde mu sabbiiti eno yonna gyetambuliddemu baddemu ebintu bingi era mu byo mu Parliament ya Uganda yakkiriza okwewola ebbilioni 7 okusasula kampuni eve South Africa okwewola sente bank eve South Africa ekitongole kyave South Africa kyasikirwa kinakyo ku South Africa ekiyitibwa Umeme contract yayo oba emirimu gyayo giggwanga 31 guno omwezi gwe tulimu kubalaza eryejja Yusuf etebere idi 31 sidi tuyinza kuba kubanga bakomukiza ebirimu bajja wano mu biliona batambuza emyaka 20 kyekiri mu kintu ekyo kya Umeme kigambo kya Luswahili kitegeeza masannyalaze kale nno kitegeeza kitera kutunulira abakulu beetaaga okutulira ebintu bingi era ebintu ebingi bikwatagana ku sente zino yo Umeme yateekamu sente mmeka yo sente zeeyagala ziri mmeka fe abaagula emigabo gyaffe kati nawano alinaite lwakajja lwono omukozi wa akiikira ffe abakozi ajja tuwulira ffe tetumanyi bigenda mu maaso abakozi bamwe bagambye figenda mu maaso mpulira nsereko gw'obyogera ffe tetubimanyi tewana tugamba kintu kyonna konze kampitira lwakajja lwono ajja tuwulire nga akiikira ffe abakozi kiri kitya nze nagula shares lwakajja mwatubbye eggwanga lino katonda yawazi Uganda eno wanna tujja kuwera ensonga nnyingi era endala eziriwo abaka Parliament abatula mu Parliament ye-11 babadde bakaawu nga bagamba nti munnaabwe Elias Nalukoola akyalemeddwa okuteekera mu kitabo kiri ekiyitibwa gazeeti asobole okulayira kozi nja kunsibambe n'atukulira amateeka gagamba ki bw'otoba mu gazeeti bakulayiza ekitongole ky'ebyokulonda nakyo kigamba tukyalinza yakuli ebyokulonda Kawempe atubuulire kati ani yalangirira Nalukoola nange siba ane Uganda yo ngamba abantu Uganda ensi erimu bitali walala wonna waliwo oli bamulonda ku Lwakutaano ku Lwomukaga n'alayira ono wayisewo sabbiiti namba sempi gye mumbadde mumuli mu gavumenti ensi munagirungamya ezo ensonga zisobodde okulaba ezibadde mu ggwanga lino nkugambye yakwewola emilioni 7 naye nkugambye Elias Nalukoola we Kampenos atanaba kulayizibwa buli omu anenye munne twali tukyali awo minisitiri by'amateeka ayitibwa Honorable Norbert Mao nanti abange olutalo oliwo wakati w'ekitongole ky'amateeka ebyansiba by'amateeka ne Isaac Namakadde ne Justice Windol yena ne Attorney General yena agamba Minister Norbert Mao nti ajja batabaganya wadde okusigagana ebitogi badde bingi nnyo abe NRM BMP ku weekend eno abava mu Buganda bagambye nti sibame okufana obutanyagwa
Museveni ateekeddwa okubeera ku kalulu kano bw'ataabe ye mutabani we bali munaku 6 bali Kyankwanzi bonna abali ba RDC nakulira NRM ba district chairpersons ba RDC bakulira ebyokwerinda kati bw'obagamba nti mwemba tumye ofano butanyagwa Museveni ateekwa bakiyise Buganda for Museveni campaign 2026 bakyadde mu luzungu they have been fine-tuned Sempije yali musomesa wange Masulita fine-tuned wajja kunfufu gwe wasomesa oluzungu Masulita bateka bwoji lwakajala tamanyi Luganda sijja kimuteekamu ekyo ebirala ebibadde mu ggwanga lino RDC ne bayina mu chairpersons abali Ekyankwanzi beetegekedde 2026 yatandise dda basibambi tebanaba kufuna n'abakiikira batyo okwogera oba abanesimbawo ettiimu y'abasajja n'abazaanavu olw'enzirulu bakyaliddeko mukama waffe wano Katikkiro era n'abaaniriza bulungi n'abakyala embuga abalw'enzirulu bajjazeeko wano kyali Buganda Kingdom Katikkiro yatukulira bwatu n'abaaniriza ne bali obugenyi wano twetekerateekera emisinde gya kabaka gye baatuma kabaka birthday run egy'okubeerawo nga 6 guno omwezi ogujja ebyo nabyo bibadde mu sabiiti muno era nga bitambudde bulungi ekirala ekiri mu ggwanga mpuliriza eyo gy'oli paalamenti y'abansi bambi ekkirizibwa okuwa olukusa abamagye okugenda kulwana ku ntalo endala ez'ebweru ne bagenze Sudan tebabasaba tebabakkiriza Sempije nalinga mu magye simanyi oba akyabinako adiisi amagye gagenze okulumba abaana baffe kubanga olutalo si dina dance nti bagenze mu Afrika kukoona ndongo abafiirayo eyo kale ebyo ebiri awo kkiriza nkomya abakulu abali wano nja kusooka senior sebo ono Sempije bamulanga ki bana abatuwuliriza nze Vincent Bamulanga Kisempija nsanyusa okubeera mu studios za CBS era mbeebaza mwenna okuwuliriza radio yaffe eno ate n'okutuwuliriza ffe nyini abawaleetera ebirowoozo ebirungi njaga kwebaza enteekateeka ya CBS kututeekerateekera bulungi palamenti yaffe bitalo bine byagwawo bitalo bannaye neebaza abanzikirako maama wange mwebale nnyo mwenna sijja kugamba ono n'oli naye mwenna mbeebazizza wano nga mpita ku leedi eno eya Ssaabasajja Kabaka twafiiriddwa mugenzi Naalongo Nantale maama wa Kasozi Sand Beach Kasozi Haman maama wa Kasozi Sand Beach Kasozi Haman yafudde era aziikibwa leero Nabugabo eri ewuwe era netufiirwa ne munnaffe yali omusomesa waffe Kitisa Parish nga mukulu mukwaya njagala okusaasira enju ya Nabikanyuula enju eyo ya Nabikanyuula naffe mugenzi Nabikanyuula enju eyo mwenna mbasaasidde olw'okufiirwa eyali omusomesa waffe omukulu mukwaya kitalo oye Vincent Bamulanga Kisempija amudiridde ye mubaka wa parliament akikira abakozi Honorable Alinaitwe Lwakajala buuza kutuliza sebo mbalamusiza mwenna abatuuliriza amanya n'eddoboozi Alinaitwe Lwakajala era nze mubaka representing abakozi bonna mu ggwanga mu palamenti yaffe ya Uganda neyanziza nnyo sebo okumpa akakisa kano okujja ku palamenti yaffe sebo toyanze nafu ku radio ya Beene era ndi musanyufu nnyo kubanga gwe gusoose okujja ku radio eno ndi musanyufu nnyo nebaza nnyo mwenna abatuwuliriza era abawuliriza radio eno mweyongera okugiwuliriza kubanga wano omufunira
ebintu ebisinga mu fa mu ggwanga kigambo kituufu nnyo toyanze oyo honorable Ali Naitwe Lwakajara omubaka w'abakozi kanso nga bulijjo tubala problems enjala nnyo ko bannamateeka era nga namawokota wali mawokota empya Haji Yusufu Nsibambi kanso mba kanso so speaker bakama bange abankulembedde honorable Vincent Lumbo linya bamulanze eki ndoza kiba better kubanga kiba kipast tuba tukunenya bikadde kati bamulanga ki kaseera ali kuninga sebo honorable nawulira bubi nange ku kyamaama nali neiba ne nategera late ne okubagiza kizibu ne kati ndabe embeera kati okuze fetu kyazanya zibulu mfuna mwakazibu nanziruka ngangere oki wajali ewa mama ngambera ngangwa mu kifamu ati banna mama bampisiza mu egali kati onda kyakiraba tewali muntu n'omu mu nsi muno ayinza kusasira okujjako mama taliyo ne boba wa myaka 2 era yabaki kitalo nnyo kitalo ddala saba katonda amwe ekiwumula ekirungi nange sebo njagala mbike omuntu wange omusuubuzi yali omulimi w'emmwanyi awe kyewanise bamita Butayi mutawani wa Serwani ko tumuzeeka leero saawa 10 abadde yasuubule emmwanyi omwo n'abantu bonna era omulanga simulanga ekiragiro kya Ssaabasajja ng'ayita Katikkiro awo kyewanise badde bakikola ng'ono omukulu ne muganda we be bakitambuza kitalo nnyo kitalo ddala katulabe nga naffe tusembera ampuliza be bakulu betulina balojja tusanga ate ku luyi lw'ebyemizannyo Express FC bafiridda yali manager waabwe Mwami Mperese yatufuddeko ku lwokusatu yatufuddeko Mpereso yatufuddeko Express Mperese oyo asajja adediranga bye Mperese Nsubuga Mungu yamujuludde Express kitalo nnyo mu Kampala era ebiriyo ngawe nga nti okulonda bekyankwanze abamagye abakuumeddembe baba fine tuning baba tegeeza akalungu kanatambula ne Kampala Central abantu 8 bavuddeyo kwesimba ku kifo ekyo ekya Seriko Mwamalimu abadde simanyi bameka bazze mawokote wansi bambi naye bano bo bali 8 Seriko atadda agenda kuba president Serika agenda kusimba ku president agenda kusiki kitongole ki Lwakajala ebyo mu ggwanga waliwo byewunyisa wazzeewo embeera mu kibuga Kampala nti kati waliwo enkwaso z'abasajja bazitunda zirimu ssente spam bamutunda kati nkutale era abamulina bagenda nga babamugjaku ngafuna ssente ewaffe tewali mwana muwala sifa abalenzi tuli basiru omwana omuwala yenna ewaffe atayogerera ku myaka wansi w'ebiri ng'ayogera buli kimu tewetaaga ndiye omugoba bugobe tewali waffe mwana muwala yali afunye wansi wa 9 oba 95 ku buli 10 kakati bagiye waffe bafune ku kwezi enkwa genda yonna mbajja tewali omwana omuwala honorable feba jega ne abawala honorable mulamwa Lukangando taddewo Lwakajala soke nsibambi sotunule kino ekya umeme mpala misene mwazisiza sina ule wa misa sente za speed nga wasiza zino timugenda kuzimba ddwaliro mawokota niba naba umeme kikiri mabiga wa kino mu kusookera ddala ziri endagaano era twayisiza n'abadde nazo obuzibu eza UDB era mbadde njogera ne mukama wange ow'abakozi wali nga saazitegedde naye eza umeme endagaano ekizibu tekyabaddewo gulo ku parliament ekizibu kyaliwo ku parliament eyayisa endagaano eyo nagisomye nenjetegereza nga tuli mu lukiiko lwaffe oluwabula gavumenti ng'endagaano erimu obukwakulizo obutusulate mu kizibu ekinene nga bugamba nti endagaano eno bwe mutagitambuza nga bwena kutambula oba ojongezaayo oli wafulumira wonna mulina omusasula sente ezikwatagana na wano
era bwe mutasasula ku lunaku lwe mukkiriziganyiriza nalwo ko lwali 3 mu lumu omwezi guno ate muba mwongeramu 10 ku buli 10 kutuuka ku 15 ku buli 10 kakati nga botomusasula sente zino ezibaliddwamu zibali bannabakubala kubanga endagaano eno yajjira mu gyebeta rapex wetwagatira ebitongole tetwafuna budde Auditor General abalira ebitabo okubala sente mmeka ezisasuddwa mu ndagaano nga zino ne wabiranga nti ensobi yava mu gavumenti n'ensobi neva enewafu obutabagamba ba Auditor General abali ombalizi wa gavumenti ali wansi wa parliament kati embeera gye twabaddemu nga gavumenti eri mu kazigizigi erina okunoonya sente esasule bw'etesasula tugwa mu 10 ku buli 10 kati ekyebuuzibwa endagaano eno bwe yali ekolebwa luli kubanga endagaano zino zonna ezikolebwa ziyita mu parliament akakiiko ka parliament akaaliwo ye parliament kakola ki obutagamba nti akawaayiro kano akabibwe kati nti omuntu wajja wanaakolera emyaka gy'akoledde 2 ate mwe mumusasula ye akoze kiki kyateekawo ekyo ekimusasulwa ekyo kyandibuulirizwa luli kati bw'okibuuza kakati ng'aba nabye bannange babibuuza kiba kikyamu kubanga endagaano bweri mwana Medi mu mateeka leedi eno ogiraba siyagogera kuki ne emmotoka yo nga bw'ogimanyi b'amaanyi gaayo ne bw'ogitunda ennusu emu toyinza kujja ne bagati Medi tayinza gwadda lwatunda ti eno emmotoka nnusu emu konna kw'oba okoze mu ndagaano ke kakwata kubanga ekiroozi kigamba nti wagikola otegeera kakati gavumenti ya Uganda erina parliament n'olukiiko erina solicitor general n'attorney general abawabuzi ba gavumenti abo bonna mu mise egikola endagaano balina okutunula ne balaba kawaayiro ku kawaayiro tebaaliwo anti kakati mu kaseera ekyo bwe baba nga baatunda eggwanga gwe nga tewabatwala mu kakiiko kubavunaana kuteeka ggwanga mu ndagaano mbi toyinza butasasula sente zino ekizibu ekiriwo si kwewola wabula ekizibu ekiriwo nti endagaano yakolebwa bubi okwewola kitegeeza nti gavumenti yagwa era kyetubagamba gavumenti yakola ki yagwa kubanga gavumenti y'eggwanga bwe yeewola ku sente ku muntu wa bulijjo nga Stanbic company ya bulijjo tegenze bweru nti ezijje mu Badeya ezijje mu Islamic Development Bank bali abatusingako wabula ezze mu kakampuni kebuuza nti wasasudde n'omusolo kefukamirira juza wano tojuza wano kati bwe mba mulina gavumenti ng'egenda neyewola ku muntu wa bulijjo sente nezireeta mu public mu bannange tubeegayiridde mukube mu stamp ekyo obulumi we buli tugamba abantu ba bulijjo nti eno gavumenti yagwa bino byonna ebikolebwa n'amasanyaze ge tubadde twewaana nti tutambuza lwakajira gavumenti eno yagwa giwulidde yagwa amasanyaze ge twewaana gokka n'enguudo nti tutambuza kitulaze nti tumaliriza sente ezigenda okusasula bali tuzijja bano ate minisita yabadde wali nankabirwa mwanyinazi ku luno yajjidde na mu uniform ya sports ng'alaba embeera gy'alimu n'empewo emuyiseemu kubanga ate ayagala trillion kase kalamba ate okuteeka mu kampuni eno okuddukanya eri ebadde yagwa kakati zino nazo tamanyi agenda kuzijja so basebo ne banyaba batuwuliriza ekintu kino nsaba mukikkirize kubanga endagaano gye twayingiramu onabonsi bambi lwaki tebayongezayo endagaano minisita oluza sente zaayo anti tekirimu bw'oba ogamba nti oyongezaayo ate kiba kiki sente ezo zaaki ekituufu n'olusanvu anti kakati sente zino ziri mu ndagaano nti bw'osalizaamu endagaano ebintu ebiriwo byonna n'ebikozesebwa olwati abantu kye bategeera abantu balowooza transformer eyo twavaayo kati n'amagezi gokka oli galeese nti amasanyaze abadde ogatambuza bwoti olina ogasasulira ate ago gasinga n'omuti gw'amasanyaze oli agakula omuti gw'amasanyaze alaba amasanyaze neyerabira kompyuta egatambuza erugogo kakati eyo kompyuta tosobola gibalirira ate oli talina wa gitunda abadde yaggwanga tajja gitwala Rwanda kubanga balina eyaabwe abantu babene baagala kumanya endagaano musazaamu nsaze oba yaweddeko endagaano wa Uganda ne umeme yaweddeko temusaza munsa naye gamba nti bweggwako mutubirire ate kabe kijjewa
musasule ebibaddewo babadde besasula naye ebiremeddwa okumalirizibwa. Umeme yateekamu kinsi bambi muyamba abantu ba Buganda bwana medi nzikiziganya naawe tebalina nnyo kyanjawulo kyoyinza okuza nti kyebateekamu gwenga omuntu wa bulijjo naye endagaano baali bagikola bagireetawa tebagireese eggulu. endagaano eno yayita mu mitendera kakati tunenya abo abantu ebyo byonna by'obuuza tebyetaaga kubuuzibwa kati bina kubuuzibwa kubijja kubanga eno eriwo nga 31 bw'otosasula era ojja kusasula 10 kutuuka 15 ku buli 100 engasi ate nakyo kikyo nakyo basobola okukikola. By the way batusonyiwe busonyi ku luno bano mu bufere bwabwe badde basobola okusirika ne basasula ate ne 10 ate nazo ne bazikomberera eri kakati baba tebazikombye ng'ozirina wano sooka osasule olyoka ogaa nti kakati gwe wakola bwoti bateeka mu kalipo buno bonna obulipo babumanya tebabimanya era kakati edda buuza parliament ate bwabaza parliament toga nti parliament enkadde parliament eba parliament yaffe kati parliament gyobuuza mwe mwaliriddawa wewali ensobi ate kyetubagamba obuzibu obuliwo mu ggwanga lino ensi efiirwa ssente mu mbeera ezo bwezito era ekyafiirwa kubanga minisita finance yagambye mutuwe ssente tusasule ezinaba zifiseewo nze kankubulireko ebyo ebiki tuli kakiiko physical infrastructure ke katunuulira ne kosase kwonna kwendi finance agamba mpawo ekyabaddewo nga wiiki ewedde mutuwe ssente tusasule umeme watusabye nyingi ezinaafrika tunazizza nkubulira ekyabaddewo kiki ekyabaddewo Uganda Airlines ekaaba ssente yataddewo route egenda London etandika nga 18 Mei ekijjulo kinene nnyo naye tayita wadde chairman w'omu wakatiiko wa parliament naye nga abantu balinga nga 15,000 bali mu Sheraton wabala wali ku Uganda Airlines waliwo gardens wosobola okuteeka tent kampuni ebanjibwa esasula essowaani emu $12,000 abantu bakuba mu ngalo era amawulire ne gakuba ebifaananyi ebimuli byavudde ku gate paaka we baliira emmere essowaani ya sente meka 12 wabula kampuni eri maki mabanja kakati ekiri mu ggwanga wano Mungu yasinga okukola ki okukimanya ekigezo kyeyatuwa ku gavumenti y'NRM tekibangawo era tusaba mu kaseera kano akakalema ne Ramadan Mungu bino byonna byonna biraba bakuba stamp ne bakuba naye mbadde nsaba ku kino tusasule balema tekomba 10 yaffe % eri mu ngasi endagaano bwega endagaano yaggwako tomusaza munsi egamba sasula tuyenza Rwakajara kati gwe nkumbi lw'abakozi abakozi ba bumemi tebamanyi ebigenda mu maaso ate se nange njagala nkwogereko akati akaddemu bw'ogula emigabo mu kampuni tobeera beezi nti migabo gyo obeera nannyini era osalawo kakati bino byonna meeting yatuulawo ey'aba shareholders okumanya ekigenda mu maaso n'okusalawo. Lwakajala ekyakulisiza point yennyini gwe ng'akiikirira abakozi abaawumemi tebabimanyi nziniramu emigabo temwatutuuza sente zaffe mugenze nazo meeting assembly yatuula ddi webale nnyo ssebo mwami Nsereko anayitwe mu nsonga zino ekisooka buli omu yenna mu Uganda ndowooza yakitegeera nti myaka 2 egiwedde twali tulina endagaano n'ekitongole kino ekyamasanyalaze kirina okutambuliza amasanyalaze naye ndowooza endagaano eno si yali awo ennungi buli omu akkiriza nti mwalimu obukodyo obungi nti bo bajja kufunamu era tebajja kufiirwa mu bintu byonna bye bakola. Kati kino ekyatuusewo saawa yatuuse era nga tulina okumaliriza endagaano yaffe ne umeme. So kati ku ssaawa ng'eno omugezi yakola ki? Yakivaamu n'otandika ebipya nga kinga omubazi. Kubanga bw'obeera mu kino ekikadde MP ng'omubazi sibambi olidde omugezi akivaamu
Rwakajera. Ogwako okola ekintu kyo kirungi n'omala n'okitunda n'otandika bipya. So tulina okutandika ebipya ku ssaawa eno ku nsonga z'amasanyalaze kubanga it has been ekibaddemu kiri expensive bit nga kitukostingamu kati tulina okukivaamu tutandika ebirala. Naye ekirungi kye byonna nti yatuuka ekiseera umeme netunda shares era companies ezimu mu Uganda nezigula mu shares ab'emigabo n'abantu bennyini ne bagula mu emigabo gyabwe. Kati kyali kitegeeza nti company yajjanga ya South Africa 100%. Kati ku luno abana Uganda bafunyemu emigabo egyabwe kati company eno erimu olwa Uganda. Era mu kino kyonna oba batuuza annual general meeting oba basalawo ku nsonga eno kirikiriya nti mulimu abana Uganda ne kuzine sente ze basasula nti bajja ku benefiting kubanga bana bakola byonna shares ez'abana Uganda zijja kudda ku bana Uganda ezabali nabo batwale shares ezabo. Bana Uganda baba bayina mu 20% abiri mu mukaaga ebitundu abiri mu mukaaga ku 10 kuzine sente kujja zijja genda ku bana Uganda abagula emigabo egyo. So bwekituuka ku kyabakozi nga bw'obadde ogamba era ku nsonga ezimu nti kitongole ekimu ekyagula emigabo egyo kye kitongole ekitereka ensimbi z'abakozi nga baretayaringa NSSF yagulamu emigabo anzijukira ku obudde mu Minister wa Finance yali Mrs. Kiwanuka Honorable Kiwanuka Maria Kiwanuka bagula emigabo egiri wathinga biliona 7.5. So era mu bino factors zonna bibadde bidiscussingibwa oba bibadde boogera ensonga eno yalimu nti ebitongole bino ebyagula emigabo biina okufuna kuzine sente okusinziira ku ndagaano emyaka 2 gye yakolebwa. So ekyo kijja kutuyambako nti esente zino zonna tezijja genda naye ekikulunze ku ebyo byonna katuve mu kino twetereze tutambuze amasanyalaze gaffe nga bwe twagala. Bwe kituuka ku bakozi abakola mu mmeme abakozi boto no balooze kituuka ku bakozi abakola mu mmeme bakole batyabbo company tevuddeewo completely oba ebibadde bikolebwa tebivuddeewo. So company eyinza okuvaawo bagiru branding bagiyita ekirala era esigale ng'etambula era abakozi bajja kusigala nga bakola nti UDC egenda okudda mu mmeme era abakozi UDC baddewo nejjukira twalina Escom South Africa ina omukisa ne Uganda ku byamasanyalaze. Escom bwevaawo batwaddewo mmeme bajja BFA kati bigenze okugalangatana nga bituuse kwa eri ajja 2 Escom eyo naye bagisiibula. Tujja kusigala nga tusiibula mpola nga twesigalire nga ffe twetambuliza emirimu gyaffe. Kyekigendererwa kubanga obukugu nga kanso bwakugambye nali bunsi bambi agambye nti tolaba masanyalaze n'olaba ebikondo ne transformer ne generator nedda waliwo amagezi agali emabega w'ebyo byonna kati ago ge tubadde tusasulira kati essaawa ndowooza etuuse ffe bennyini tuyinza okwekolera ebintu ebyo era tubitambuze nga bwe biri. Stanbic Bank tujjako amagoba genkana wa Lwakajara. Stanbic Bank kanso agambye nti ndi akakampani teera eggwanga lyafa gavumenti yemuyegwa ale munange Medi kiba kya mukisa nnyo nti osanga eggwanga nga liyinza okwewola munda mu ggwanga mwennyini. Kiba kitegeeza nti economy akutwale bannamu gwe kankuwa example kati abakozi ba CBS naye nga mulimu ayinza okuwola banne ekitegeeza nti
mulimu akasente akatambula mu kampani eddakiika 37 ezakayita ku ssaawa 4 honorable atwegaseeko Kasule Sebunya RK Robert Kasule Sebunya atwegaseeko naye n'abalala bakyajja ensonga mpuliza gye tuliko umeme kyeki sente y'omusolo naye lwakajala eggwanga lyagala kumanya NSSF ate guletya emigabo mu umeme NSSF kitongole kya kutereka mu sente zaffe ng'abakozi era sente ezo tebazitereka mu banka ku account ne zibeerawo bazinvestinga oba bazisiga mu bitongole ebirala ne zikola amagoba n'oyongereza ku sente z'omukozi zaakoze era ekyo kintu kikulu nnyo nti olina okubeera ng'oinvestinga ate bwe twali tukola etteeka lya NSSF twagamba NSSF sente zaffe za Uganda zibinvestingibwe oba tuziteeke mu bintu ebiyinza okutuddiza sente nga tezigenda Bulaaya nga zikoma mu region muno mu East Africa ensi za East Africa nga mwe tuyinza okuteeka sente zaffe zikola amagoba zikomewo kati bwe twalaba nga umeme etunda shares etunda emigabo nga NSSF negula emigabo egyo era ejibadde gikola amagoba obulungi olwaliro singa oleeta report mu magoba NSSF gebadde ekola mu I think gundi umeme ye mukuzi company zebadde ekola mu amagoba ennyo ku sente z'abakozi ekibadde kikyatutawaanya wajja bwe baali bagamba okwekizitinga akatale kaffe okuva mu katale kaffe nga gavumenti egambye tetusobola kubongera contract afadhali tubasasule mugende waliwo report 3 ya auditor general umeme yenyini yakola evaluation eyayo nga bagamba bwe tuba tubasasula mamagoba gamwe tujja kuba we sente bwezi kati tubadde tulina report 3 nga tezikiriziganya nendowooza minister wa finance nga bwe yanyonyodde nga asaba sente zino yagambye nti bajja kugendera ku report ya auditor general era bakonkludinge badde batereza naye kigenda kugwa kijja kugwa naye company zateeka mu sente tewali egenda kufiirwa sente zaayo akantu kamu ate nga kakulu nnyo honorable Rwakajara ayogedde ku kyamagoba era nze sikinaako mutawaana naye amagoba kitegeeza nti waliwo lutabeerayo n'amagoba kuba umeme erina ebizibu ebirala ebitali ki bya ndagaano eno okusasula abantu abagibanja kati abo bonna bayinza okujja n'ofuna zero ku sente zikoze ki eziwereddwayo naye ekibuuzo kye njagala okubuuza ye nga mukama waffe atukulira ku by'abakozi kampuni ya umeme kampuni si gavumenti limited by shares government ya limited by shares abantu 26 baagulamu emigabo baagulamu kampuni etambula kampuni eno tebanabagigalawo tebanabakubatuuza kubabuulira kampuni eno erina biki ebibadde mu ndagaano lwaki efulumye erina property yo anti kakati ekyo kibadde twagala okumanya kampuni eno nga temunabagita nga 31 edduke n'akaffe kubanga esobola katwala ewantu wonna negamba nga teeke ku akawunti eno abakozi b'okulira ne bannayuganda kubanga kino kyekisoose okulabika bakuumiddwa batya awaliwo obuzibu leetayo kakati ekintu mu parliament wa private members bill bano basasulwe eyimiriza okutulekawo obulesi baga nti yagenze tebabatwala mu kooti nedda mukulu Sempija naye emigabo mukulu Sempija yali mukakiiko ako aka investigating era ajja kukinyonyola bulungi naye kyenjagala okukakasa nti bino byonna process ewegenza okutuukira wano okusaba essente n'okutuuka ku muwendo gw'essente ogw'okusaba bino byonna essente za NSSF abaagula emigabo byonna bibadde considered era nga buli kimu kyonna kyogeddeddwako gavumenti ne umeme n'abaagula emigabo
meetings zigenda mu simanyi oba ani ali minisita wa Saida Bombo badde biri Mugereko oba yali Oneki oba yali ani oba Mulonyi oba Goleti neti yali Nankabiro oba ayakola ino endagano Sempiji araba Sempiji yogera ani yali minisita ebisiri Sebunya kale Sebunya balamusiza ebuuza kutuliza sebo bakadde baffe mwebala okuwuliza CBS ate nembeebaza naddala abantu ku office ya Prime Minister ne State Council abakkiriza okuvaayo ate bino bya mirimu abakkiriza adali Senalukola Senalukola abakkiriza okuvaayo tukole amakubo nga tetusasuddwa ekifo akikkiriziganya nti enguudo zonna ezikolebwa teri kusasula abantu tukole omutima ogwa bulungi bwansi sese tukako mitemu ekkubo liyitewo mwebale nnyo kati kano ensonga ya umemme mwe mwaliyo nali ndowooza sinnayingira parliament endagaano nekolebwa emyaka 20 nga bagambye 20 emabega naye emyaka 20 ago oba yali Saida Bombo kasookedde bakola ndagaano eyo simanyi investigations zibaddewo Sempiji ezikola za mirundi mingi nnyo kugamba okwemulugunya umwe ekoze era tujebaza naye ekoledde mu bantu okwemulugunya ku bantu abakola endagaano eyo naye tisibeewuunya abakola ndagaano kubanga nabo baali beeyagaliza nga obulipo basaawo kulemesa gavumenti bwe tagiddamu giwa contract ndala ng'oli bwana akugamba nti ompadde mpangisiza ennyumba yo naye mpangisiza kibobongole bakiyita batya shero kati n'agamba ngenda teekamu buli kantu konna twebale kakati tujja kwebala nga nfuluma ennyumba yo myaka emeka nti 20 kakati omuntu ono akoze endagaano eno ng'akusanze oli bubi ekizimbe wakizimba emyaliro 5 naye tolina zikimala ate tosobola kitwagala kitunda ate okyagala nnyo famire yonna etunuulidde ekyo noga nti tukuwadde liizi ya myaka 20 maliriza ennyumba eno teekamu buli kantu konna osoloze kakati media akoze nanyini kuleeta kufanishinga nyumba eno ateekamu byonna ebiremesa nti emyaka 2 begiriggwako osobola okunyongera emyaka meka 2 era kyova olabanga abantu baagala nnyo liizi era wano mu Buganda twakolako ekigambo kya liizi nnyo bajjajjaffe baakola nnyo liizi naye ekibuga kino kigenza okumaliriza nga abaakola liizi bavudde mu ngalo naye nga beeyagaliza okubeera mu liizi eno so bateekawo obukwakulizo bunnyo nti bwe ndi banva wano olina okunsasula ebitenda byonna binateekamu olina okunsasula so basaamu bingi so endagaano eno yali talina kuba in favor of Uganda yalina okuba in favor of umeme naye lwakuba twali bubi nnyo road shading za bulunaku abantu ensi ewoggana bulunaku obutunda bwaffe bwononesa amata gononeka ne tukkiriza akali of course emyaka gyonna gye badde nga bayinvestiga lwaki bassaako endagaano eno ate obimanyi ebya Uganda biba bya bugubugu buli kimu kiba kya bugubugu tulina emize wano mu Uganda maliriza omulimu guno tomorrow kakati nakino kigenza otuuka nga tweteeseteese lwakuba kati parliament egezaako galvanize kugamba twewole ssente babe nga tebakyatubanja bano bagende tubejjeko kuba bo baali mu interest yaabwe yali yakusigala kampani eno umeme yali yagala kubeerawo myaka na myaka kakati tugisaze tugikubye ekisanvu kakati tulina okugisasula ezaayo egende mangu nnyo naye ate tunoonye sente zetuteeka mu kampuni yaffe eyawaka kuba ekimu ku kizibu ekya kampuni ez'amasanyalaze nti buli lunaku zirina okuba nga zifulumya ssente zaaki transformer zikuba
abantu baagala okwegattako kati ate yeegattako takusasulirawo akati omuteekerawo omuti n'omuteekerawo ebyuma byonna n'omuteekerawo transformer naye ate sente olina ziri kavalinga ng'amaze kubeerawo kitegedde so twetaaga sente buli lunaku ekyomukisa omulungi UEDCL distribution company ya Uganda teyavaawo ne musajja mukulu naye baayagala ogijjawo musajja mukulu Sebunya esebo lwakajala badayogera noli kintu kyempiikinze nga alaga bawuliriza nga nti endagaano tetwamanya nti genda kuggwako tweteeketeeke twamanya ate nga bwe nkugambye ebya Uganda bya bugubugu kutugamba tujja kimala enkya egyo mizo gyaffe gy'Abannayuganda nze saagala kweyogera naye tumaze omwaka mulamba Robert munegotiate tumaze omwaka mulamba era n'obukiiko obumu nabutuulamuko mwaka mulamba nga tutambula naye kino ekyogamba nti kasa kyali kanga 31 leero 22 tutandikirawo kumusasula amagoba ge ku zino zaatubanja ku miliyoni $2 meka 19 akati kasa gundi egwako pa in fact mistake government obaji yakolamu omanyi ino okukkirizaako ebimu ntitwali bali tutaddewo nga escrow account twanditaddewo account yawo ne tugenda nga tuteekayo sente ko twali tumanyi zijja kuwera 10 twali tumanyi zijja kuwera 15 ne tugenda nga tuteekayo mpola mpola wano ku endi ne tuteekayo akatono naye nga bw'omanyi ebya Uganda cash economy mwami Sebunya ebya Uganda andi tukuwulira amazima kakali stadium mwali mugiteesezzaako ddi temuzimba stadium tuzimba ali ezeza wesanga senga twatandika kuzimba stadium kutandika kuzimba ekisaawe ebimu tubadde tutomera nti n'oluguudo baluzimba abantu baagala tutta akati ebyo kweteekateeka okubaawo n'ekyaji ekyeteekateeka reserves tetuzirina nnyingi so abantu balina okukimanya disaster ono era tusaba busabi nti ebudula waleme kubeerayo landslide kuba nazo tujja kunoonya teziriiwo akati na kino kyekimu gavumenti kyeguddeko wano ng'erina okusasula ekitongole bakita National Planning Authority ekyamuva togendayo sebo kyegamba ffe tetulina development plan tugirina Uganda tugirina bintu tugwako kati mu Uganda nawo kyenyumirizaamu anti kati setwenyumirizaamu bintu bya Uganda kakati Medi bemba njogera ku Medi njogera ku mpisa ze sogera ku mpisa zeyandibadde nazo waliwo okwogera ku Medi kyeyandikoze naye kati njogera ku Medi aliwo a going concern the companies a going concern etambula weziri nga bwe zigamba nti standard gauge railway senga tugimaze senga tumaze port ye Bukasa senga tumaze Southern bypass senga tumaze Jinja Expressway ebyo nabiri ku bitabo development plan ya Uganda naye bakuba sente za Uganda ziringa za kamyuka tugabana kakati ekijja kyosootinga so tubegayiridde kino katukiyitemu nga mukulu Sewanyi bwagambye tusasule omusajja tugaye nti tumumaze katulwanagane ne UEDCL kubanga bana Uganda tebali emyaka 2 gye bamaze mu masanyalaze nga gali stable tetuli ready kugenda mu nzikiza ojukirako nti Uganda bagitako enzikiza board Uganda electricity nga bakita enzikiza board akati tulina okulwana tuleme kudda yeeyo enzikiza board tujja kusasuleza umeme ekikumu ekyenda ate tunoonyeze sente UEDCL nga yabana Uganda ekirungi kyenkirabyemu Lwakajala yakyogedde era ndowooza omusajja ono mumukwate emikono n'amagulu nti bwe tumala omusasula taleke bashareholder mu bbanga nti mubuuzizza nga abalala bamubanja bamusinzizza amanyi kuba kati buli omu amubanja yenna yeetegese ogenda mu kooti kubanze yalagamba Lukwago abadde amusapulainga transform abadde amutransfer yalagamba Lukwago gyabadde yeewola sente tekeyo omusango nze ndi shareholder mumeme ate nga shareholder gwosembayo ofuna ku magoba kanonye Lukwago yeroya wange so kati sempija ayongereze yakola investigation mwakola kunoonyeza kwagamba kutya akati bintu
ebibuuzo byobadde obuuza eggwanga lifiiriddwa ssente njagadde bye nsooka entangaaza ekintu Yes, sir. ekikulu ennyo ensi eyammwe Uganda omukulu abadde ayogera ku Lusebunya n'omutegeeramu bubi kubanga olina bwagambidde nti ebya Uganda kati gwe n'okitwala nti omanye bya Uganda omukulembeze bwatu bwayogedde tabadde negative ekituufu kiri nti cash economy ekikulu kiri nti eggwanga eryaffe liggwa luddawa waliwo amawanga agaakula edda waliwo amawanga agaakula edda waliwo amawanga agakyakula waliwo n'amawanga abalikyali eyo wansi amankuseere amankuseere gamulye kimu bwe muba mubuuza ebibuuzo byammwe mweteeka mu mawanga agaakula edda era n'ensiba mbi ensobi gyaguddemu lino eggwanga teryakula dda mufune we mumanya we mujja akati ekyo njagadde nkya ayogera kati gavumenti yamwe yagwa lwakajala namutunulira nga yeerabiridde ddala nti ye yennyini ali mu member of parliament mu ggwanga erikyagira ki erikyakula fe twebalira muki bwe muba mubuuza ebibuuzo mbawulira nga mwebalira musinga n'Amerika banaggwano ganaggwadda kakati eyo bwe tuba tutambula tulina ekyo okukisooka okukinyonyola era abantu bano abazze nga umeme nga MTN nebulala sijja kubugerera nnyo kubanga bajja kusula bubi naye batusanga nga tulina obwetaavu obuyitirivu tulina obuzibu eggwanga bayita dark country kwegamba nzikiza NRM yetununula ati awo wetwali ngaetununudde NRM naye nga nzikiza wetwali awo kakati we batusangira nga tulina obwetaavu n'amaziga g'abantu ge balimu nabana abaagala okukola amakolero naffe ate nga twetaddemu ffeffe ennyini mwagala okukaaba tunabeere mukaaba myaka ana tukaaba mukaabi wulira naffe kye twakola kyennyini kubanga twaleeta polisi ey'okutandika okuzimba ebiyiro by'amasanyalaze kakati nga amasanyalaze tusazeewo tusimba amasanyalaze gafulume bwe gafuluma galina okutambuzibwa bwe gafuluma galina okusaasaana mu bantu okutambuzibwa gajja ejjinja kanje katonyosewo eddakiika erimu yokka ebala yokwera essaawa 5 ampulize tuli ku simbi omulidi endagaano yakolwa abayivu yetututte ona basembi gyegwena omuzindo njagala mu bumpimpi okutegeeza bannayuganda nti emyaka egyo egya 2024 waliwo obwetaavu obuyitirivu ennyo nnyo era abantu baatugwako bangi n'amakampuni amalala muli gazuula ne bwesiiga ogere wano baatugwako nga tuli mu bwetaavu IMF tudduke mangu nnyo tugatte ebitongole gavumenti bino biveemu kwegamba waaliwo ate kino kirimu kino kyaviira ddala mu bakama baffe ekya Bungereza mabega Bungereza naye kwegamba nga tulabanga abatuyamba era njagala okutegeeza nti kabineti zaatuula emirundi mingi nze nakubiriza akakiiko nali kyemani w'akakiiko akalondoola NSSF ne UMEMOyo naye nga General Salim Saleh naye amaze akakiiko Salim Saleh naye yanoonyereza naye ekituufu kiri nti lipooti gye nawa ekulagira ddala nti twalugwamu nategeeza palamenti ne gavumenti nti luno twalugwamu era pulezidenti nakkiriza nti twalugwamu era tabadde musanyufu abadde asabirira pulezidenti emyaka gy'abano gikoleki gigweko ekiragaano oba tutasula tutya batuviire naye nga ne pulezidenti akkiriza nti baatubba
oba kale si kutubba ku batubba tukitya batubba bakitidde batuyita kulitalaba batuyita kulitalaba ng'omuntu okubba kibindo tutereze batuyita kulitalaba sebonye bote kulitalaba batuyita kulitalaba olw'obwetaavu bwe twalina mu kiseera ekyo era saagala muntu yenna anenye nti kubanga ffenna abantu abaliwo mu kiseera ekyo kubanze bwe ngamba ffenna kuba nali member of parliament nga nsanze ba member of parliament bannange abakiyisaaye mu 2023 kati nga kyayita mu bantu baffe minisita bakirimu member of parliament bakirimu so kyayita mu tukiteeka na ku president kyayita mu bantu baffe n'olwekyo naye president nakonamu kyayita mu bantu baffe naye mu kiseera ekyo ezo endagaano era ebyo bye byaleeta oluvannyuma pulezidenti yogga nti endagaano zonna tezigenda nga teziyise wange walingawo mu kiseera ekyo baminisita baali minisita ne paalamenti nga babimalire kikati ebyo byaleeta ebyo era n'abalala abajja mu kiseera ekyo muli balaba sijja kuboogererako wano naye nga twayogera dda netutegeeza nze era mu lipooti eyange nga chairman yakukubiza kakiiko mujjukira nankabirwa nomukulu ajjukira ow'ekibuga nankabirwa ow'ekiboga Ana Maria bwe twatuuka okuwa lipooti mu paalamenti yabuuka nagenda ku siringi waggulu Ana Maria olidde gaga nti bano yechwachwana bano kwa yali ndoza yali omu ku bamemba bange mu kakiiko ako so Ana Maria kyekimubuusa agirabyemu ebituli Ana Maria naye kati ate tayagala makwekansaamu naye nga ffe era byonna obitunuulira n'olaba embeera we twali ye yatunyigirizisa okutuuka twali mbwetaavu era omuntu yalabanga mu kiseera ekyo nti wakiri ono agenda tuwonya amasanyalaze gabune mangu ate n'emabega naffe tutaddemu amaanyi mu kukola ebiyiriro by'amasanyalaze tugenda kugafulumya nga kampani luli gye bayitanga UEB yali byonna ebitwala etwala okugafulumya kimuyita generation etwala okugatambuza transmission ogetika okugatuusa erukaya ate netwala n'okugasaasaanya kati olwokuba twali tutandisa amasanyalaze mangi ng'omugugu gujja kuba munene embeera ensi yalimu akaseera ako nga buli omu oganyereretinga ogetika okugatwala egindi ekibuga ate n'ogasaasaanya okusaasaanya kwali kwetaagisa kw'amaanyi so iweme wejjira netukwata tukkirize tusasule sente kakati twasalawo twamala okulaba nze oluvannyuma lwa lipooti eyo twagamba nti twawa gavumenti yakkiriza nti bano ebbanga biriggwako kubanga ne mu kuggwako gw'ebbanga okusazaamu endagaano wakati kyali kibi nnyo twandisasudde emirundi nga 6 lipooti yali egamba tusazeemu kontrakiti eno naye paalamenti negamba bwe tusazaamu kati ate tujja kusasula bingi nnyo wakiri tulinde era akalulu akakuba kagamba tulinde paka lwenekola ki lweggwako tujja kusasula kitono gy'emyaka abiri gino era pulezidenti abadde buli lunaku ne mupaalamenti emyaka gino giggwako ensonga yeeto kugiyita mbumpimpi kyekiriwo naye amawanga agakyakula njagala okutegeeza bannayuganda byebizibu bye mulimu muteekwa okuba ng'abantu bavumu nnyo tukyayina eggwanga nga ekyo kyali kyekimu segundi ezo kyogera nonsibambi governance ekyali kyalimu obunafu bw'obukulembeze governance awo siyinza kubuyita obunafu bw'obukulembeze sina muntu ngamba obukulembeze governance ministry yaliwo lipooti gyo gisome kyenagyogerako tekiraba kyali kiti ekyo kubanga buli omu alina bwagamba temanyi abo bonna twalina obunafu governance tewaliwo obunafu awo ndoza babakwatira mu kaseera ak'obwetaavu nga honorable Sempija bwagambye nti olwo obudde ministry zeemaliranga nga PS ya advisinga minister
ne Attorney General ne bigwereeyo nga checks and balances tezaali nyingi nnyo. Temwali bunafu bwa kulembeze governance. Temwali bunafu nga bwagambye bw'oba oyagala ekintu ate mukulu Medde njagala tukkirize Mumeme etambuzizza amasanyalaze. Tera kiwakanya. Mumeme etambuzizza ekoze omulimu. Naye batusibamu obulipo obwo nabo nga balabira ddala. Ekisooka twali tetulina bukugu obulungi. Jukira waliwo kampani ya mukiyita z'essimu ez'essimu yes ezasooka awo omanyi nti emu yajja netusaba banga siringi nga 5 endala nejja negati ono ababinzi nja kubatwalira jukira twasasulanga monthly rent ya mutwalo gumu 8 service fee gye bayitanga service fee so kwegamba ensibu eba ekula mubaamu ebintu experience gy'otayina tewaliwo bunafaawo obunafu tebwalimu naye nti obukugu obwaffe bwe twaliwo abantu baali balina determined naye nga twetaaga service eyo which kyekoze nnyo obuzibu naye bwalina lwakajala ono candidate ku kifo kiri ekinene ekya seeke ayogera professional ate amanye ekibiina kye bw'otatambula mu ntambula ate munnange kyekindeese okwesimbawo nti ntereeza ebikyamu era bwe mubaamu akakyamu mu pata yange nja kukwogera nga bwe kali era tukatereeze tosobola kutereeza ate nga totereeza bulungi ebintu alimu okwesimbawo candidate niye musajja mulungi ono eddakiika zino ziri mu 7 ezakayita ku ssaawa 5 Honorable Sempijja ensonga ebadde ya umeme ebadde ekwata ku Bannayuganda okuba nti sente z'omusolo zigenze ne mukkiriza zigende waliwo ensobi eyo tukitadde. Ensonga eyokubiri ye banno abali ekyankwanzi mwamaze okukkiriza kasita ogamba nti Buganda Form 7 oba omaze okukkiriza nti waliwo obunafu kino kyajja kitya mundaba y'ebintu mundaba yange y'ebintu kiki kyenjogerako ba RDC bonna ennaku 6 bagenda kubeera kyankwanzi ne basentebe ba movement mu district zonna era ng'ensonga ebatutteyo bakise fine tuning obaga nti aba 226 ajja kagwake keetonye mu 7 oba mutabani we balina okukola ki okubeerawo era obubako PS Yunus Kakande yabwetisse nabo bawa endulu nevuga ne bayogera mu 10 baddembe akaluke tugendamu kibabagamba kasitoma okukkiriza nti Buganda Form 7 kitegeeza nti waliwo mbide sibanyi kiyite nti gwomanya Oluganda kasitoka Buganda Form 7 obukosefu sikosefu oba eri Buganda eri waliwo bano bali ku kitanda kikitegeeza kino twatuse wano ekiri mu nsi muno kyemwakkiriza kyemuneyala gwe kisookemu kyemwakkiriza mu ggwanga lyaffe mwakkiriza obuntu okwesalirawo ndowooza wakati awo ndowooza ebunnaffe munnamateeka ajja kutwongera okutulambika omuntu wa ddembe omuntu alina eddembe n'okulowooza obulowooza kwani anaamukulembera era waddembe n'okwogera era waddembe n'okukuba akalulu ng'ekiseera kyakalulu kituuse. Kaakati simanyi buzibu bw'osanze ng'abantu nabwano bwe tutudde wano batudde awamu nabwano bwe tuli wano tuyinza okuvaawo wano nga tulina gwe tomanya kirowoozo gye kiva wakajala ayinza oba mukulu nsibambi ayinza okuleeta wano ekirowoozo nituga nti waayi naye kyogedde kituufu. Honorable Sempijja oli bw'agamba nti Buganda Form 7 gwe kiki oba otegedde? Buganda Form 7 aba yendowooza ye
abo yakoze endorsement agambye nti ffe nga bwe bali gye batudde ekyankwanzi ekyankwanzi oli abagambye abaka parliament ava mu Buganda bebatembesa ensonga eyo eba Buganda form 7 ko kitegeeza ki mu Luganda nti Buganda ewagire Museveni Buganda form 7 akajja Buganda form 7 ndasaba ulidde alabika teyabawulidde nziramu ono kyambuuziza akamudiremu akakyabaddewo abakulembera NRM Buganda nga mulimu namba nnyawe ekitiibwa Suubi ne banne batudde bagamba bamigadde ekyankwanzi wanankabirwa ekyali mu Buganda mu 2016 kyabakuba enkucwe era tekisaanye enchukwe tekisanyira kuddibwamu bakoze eki ekintu ekyo obutaddawo kakati I think awo n'okutambulira sigamba nti kyo kyazze buzi kyagudde bugwi mbadde ngamba nti eddembe ly'omuntu bwe basinkanye naera nkyali mutu basinkanye ekyankwanzi nkyali mutuufu ekyankwanzi migadde nankabirwa n'abala kiwanda ogutali musango baagetekewo ekibi NRM yakola bubi mu Buganda akalulu akawedde omuntu we NRM kakati bagatuse kivula mbadde nkubuuza nti bwagamba Buganda form 7 kitegeeza ki senga obadde obuuziza Museveni for Buganda wulira senga obadde obuuziza Nsibambi owa FDC simanyi oba naleeta candidate ajja kutubuulira oba naleeta candidate iwali Nsibambi odali Nsibambi wali owaffe yasooka n'okwogera otyo Mafabi yayogererawo kakati onoonenya otya mwami Nsibambi ng'agambye nti Buganda for Mafabi tutuyinza kumboninya tena kutunenya nekitegeeza ki kitegeeza nti bagenda kuteekamu jji ennene okulaba nga mwami Museveni awangula mu Buganda ekyo kitegeeza tugenda kuteekamu amaanyi jia okulaba nti mwami Museveni oba Jeno Museveni awangula mu Buganda kitegeeza buli omu kyeyandiyagadde kubawagira ekibiina kyendimu esebo Kasule yongerezaako Buganda from 7 kakati bakulu bannaffe begeyezzaamu bamaze okukkiriza nti Buganda terina Museveni Buganda for Museveni kakati n'ebibinja ebirala mwe mwatugamba individual in fact senga bibadde individual merit twandibadde tulinda President Museveni ayogere naye nga mwamiteeka mu bibiina kati ebibiina bye birina okukkiriza President yesimbawo kakati ekibinja ekimu ku kibiina kyaffe ye Buganda MPs balugambe kokasi yaffe ya Buganda ya NRM bamigadde bowe batudde bamigadde nankabirwa kiwanda ne bakubiriza bannaabwe nti obaye mulabye mutya ate ne bakkiriza nti twakola bubi akalwa akawedde ekyo kyekinyusi nti twakola bubi mu Buganda batwera mu butanwa mu kuteekateeka by accident kakati ebyo balina okumumunyamunyamu ono omukulu ayogerera abantu basebo ne banyabo bwana speaker omanyi contempt of court ya Semakadde yandibadde ono yali ku think tank abaloweza mu NRM kakati agamba kakati akabinja kati nafe tujja kwogera n'ebinja ebirala bijja kwogera naye abali mu parliament abali ekyankwanzi ne bakiyamani baffe mu district kanzi katonosebo okyali ku 88 kalinze 8 tuli mu masengere program eyitibwa parliament yaffe leka ziri 17 ezakada ku ssaawa 5 ez'okumakya ensonga ekulu gye tukutte eri twagimazeyo okwewola ensimbi zigenda kusasula bitakuna b'endagaano yalimu obunafu tukutte ensonga ey'okubiri bannaffe abali ekyankwanzi abali ekyankwanzi si erinali bali kyankwanzi Honorable Sempi gyagambye ddembe lya muntu okwesalirayo kyayagala okukola ki essebonye gulina omuzindaalo naye bino byonna oli bwabegeraganya nebyabadde kawempe nebyaddiridde oli alabedda nti emyeyo tegiriyo ewa Museveni
kyavuddeyo ne batandika kino kigaa nti Buganda Form 7 ng'emijimeza okulabika nti giriiyo oba lugero oba njogera agaali agago bw'oba mmedi walina amaka omusiguze n'agatwala kakati tulina okuzza first of all tulina okulaga obumu tulina okuzza emitima gy'abantu ekitabaddewo ekawempe manyi buli oteesa ng'ebyakatonda bwe bimanyi fe ogwaffe gwakuteesa ebigwawo oluusi oba tulinako control kati ng'ekyabadde ekawempe simanyi nti secretary general w'NRM yakibadde bune control tezi oba deputy oba kigamba simanyi yakibadde soso agamba nti NRM eyabikoze kuba n'owa NRM yemulugunya akati tulina okuzza emitima gy'abantu nisooka tulaga obumu ffe ng'aba NRM wonna emitima mugiza wa chairman oba wa kibiina atugizza mu kibiina si wa chairman kakati anti chairman waffe tulina okumulaga olukangaga toyoga nti bateeseza buteesa ne bagamba nti tuddeyo tunoonya akalulu Buganda Form 7 ne bakomaawo nedda balina okuba nga beegayizagayizaamu kyetaagisa ki tulina kwogera tutya tulina kutereeza tutya nabana ababikoze babikola tulina bagambako tutya tubatwale mu mbuga z'amateeka tuwenyole bwewenyuzi miggo tulina okusalawo nti NRM egenda kutambula bwe tuti ne chairman agambe ku state functionaries abali mu poliisi abali mu prisoni abali mu maje kuba tetulina ngeri gye tugenda kutambula nga bwe nkugambye bwe tuba tukola enkuuka yaffe twagala security bwe tuba tukola embutikizi twagala security bano abaana be bani badayana abayimbi bano bwe tulina bamenya bamasapa abo ba spice Diana bwe baba tebali lugogo bwe baba bali lugogo security erina okubaawo kuba tulina ne bakawuula abagenzi okulaba ba spice Diana ne babajjako obusawo ne babasa nemba bwe tuba tugenda mu bululu tulina okukolawo modus operandi tunaakola tutya so yensonga ya Buganda Form 7 for Buganda M7 for Buganda abantu abakola obubinja Buganda Form 7 obwanganga aba security nabo ne batandika okulwanagana nabo twagala banda mawulire babeere mu kalulu kano tunaakola tutya so bonna batekoba babitemyetemye so omulamwa nti President Museveni akomawo era batandise endorsement zaabwe ojja kulanga n'abakyala batudde nabo bagabaga bannange obutakola ki obutakalya simanyi boogera bakyala olugero kugamba kabuzibe kabuke akalukani ka President Museveni era sayini ze zonna ziraga nti obukulembeze aba ekyakola ki bazanya kula women's league omukyala mukulu Kibowa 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 jamuulira wano gwe mulinde weekend ejja Kibowa ayija kujja wano ti abakyala alangirire ku lw'abakyala be kubanga endorsement ezina kuva eno wansi Kibowa era kijja kwewuunya nnyo nga President Museveni agambye tibanenyera kudda nga tetunamu ebibinja tebinamu endorsinga tebinamuteekako kuwandako ddusu so abantu balina omuwandako eddusu naye alyoka akkirize newaba mafaabi nakubadde bo bayogera dda naye balina kuva eno wansi ku byalo onomanya otya ati abantu banakuwa akalulu nga tebavidde eno wansi so tulowooza mu bwangu Mafaabi for Buganda Mafaabi for Uganda nabo batandike Mafaabi for Buganda nabo batandike nabo Mafaabi for the Eastern region nabo batandike so tulowooza nti yenkola yandibadde entuufu okay yes sir alina itwe nkwino muzinda Buganda Form 7 nga babandigambye nti Kasule for Chadonono constituency Nansana municipality abantu bo batandike alina itwe wajise Buganda Form 7 gokitegedde otya Buganda Form 7 ndowooza ekintu kino kiri clear era nebaza bannange batandise ekintu ekyo bwogenda okwetegereza opposition kati eri mu parliament mwakiza ndi opposition yabawangula opposition ate yatuwangula ki twasigala mu bukulembeze mu Buganda bwogenda okulaba ba Sibambi bandi badde mu NRM kuba baagala okusurvivinga naye ku luno batukuba tulina okukkereza
waliwo ebintu byolina okukkiriza nti mu Buganda opposition yagitwala yawamba kati ng'ekibiina ekiri organized ekibadde mu bukulembeze ate ne history yakyo nti Buganda ewagidde Museveni ebbanga ggwanvu bbanga lyonna ng'akyanoonya n'okuliberating eggwanga lino era Abaganda baparticipatinga kinene nnyo. So kati eno timu bwevaayo think tank negamba Buganda form 7 now badde ntambula ne president mu bifo byonna ku PDM era buli wootuuka region zonna zimwendosinze nga candidate waazo unopposed mu kibiina kyaffe kya NRM. Kati ate bwe weebaka n'ogamba nti region endala tuleme kukola ki kugifaako nnyo okusinga eno eyakola obubi ku side yaffe. So tuyina era nja kuba joiningazi nange nkunga abakozi Buganda efuukire eddala yaani ya President Museveni era bwe nva wano ndowooza mbanonyi ntandiko era wano nduumidde nze ngenda kujoininga tiimu eyo mpagire okutaanya kyoyogera kituufu ebibiina bwe biba ebibiina n'omukulu Kasula kyogera ebibiina bwe byandibadde naye ekibuzo kyemutaddemu wembi mwenna abasatu abe-NRM twatuuka tya wano kuba nti emyoyo gya Buganda kyava ku chairman n'ekibiina si kyawano twatuuka tutyawo mulisooka muleetera enkola egamba Museveni po Buganda emitima gyagenda lwaki Sempija z'ensonga zennyini ezo ziteekwa okutunuulirwa olina okutunuulira buli nsonga nogaa wano ki kyaleeta obuzibu kyaleeta obuzibu abakulu obumanyi bwe boogera olumu obawuliriza. Mukulu Sempija ono abatamumanyi si wa bulijjo. Mukulu Sempija be bakada abasooka kawuka si bwe kiri be basooka ne bagulumingibwa si bano bakada bano betuwulira ab'ennaku zino baali ba DC yesiba Gomesi n'obuuza ti ono yavuddewa naye toyinza kwebuuza ku mukulu Sempija kyobalabira ekyo ekibuuzo si kibuuziza linayitwe kibuuziza siniya eno embeera okuba nti emyoyo gy'abantu mu Buganda gyava ku Museveni gyatandika ddi Sempija siniya mukulu Kasule yennyini yabiyonka Kasule wainale nagira dda kakati ekintu kye twogerako ate Baganda ddala muki mukwagala ensonga mukulu ayina twayinza okuba ye ali waggulu nga te Muganda nenga si Muganda w'abaana babiri ndi Muganda geregere sebo mukama wange era nkulidde wano kuba badamaze njagala kujjawo katono kamalize Sempija ono Honorable Sempija bwenga senior Omuganda kuliko kuziika wali mu lusuku wali wetwazise maama kino kyatuuse kityo okutuuka wano emyoyo gy'Abaganda okuva ku mukama wo musake muleke kino Buganda form 7 leka kuki ekibuuzo kyo nakyo kirema nga kyagala bakita insinuation nga kyagala okulaga nti 100 ku 100 Mwami Museveni aba president waffe tafunawo kalulu nze nyimidde kalulu kendabye ekyokulabirako nengende ekawempe ate yafunye 0 si bwe kiri tugamba okuwangula kusoboka oyinza okubanga obululu ekyambisa ebibuuzo nga nsomye bukulu kwekuwanga example musomesa yangamba lekikyala awaliwo nnyo makisi nyingi give examples obuwagizi bwakendeeramu naye tikitegeeza nti talina bwakendeeramu ekibuuzo kiri terereza ddala obuwagizi okukendeeramu bwavudde kuki Sempija kakati ffe tutunuulira abali eri gye saabadde balina ensonga ze bateekwa okuba nti nabo batunuulidde naye nange bwoba ombuuzizza nga nze ku lwange embuuza gu senior kati n'ogamba nti olw'onookomawo wano
lambika ensonga sebijja lwakashara musajja w'obulise memba w'omuli lambika ensonga z'olowooza zavaako ezibudeko ensonga obululu okukendeera nja kujja nga ng'omusomesa nga nzirambise naye nga si kwe tuweyo ebbiri tugenda ku bw'odduka kwata kuno muzinda otwalinga tudduka bazitanga wana awali ak'okubuuka n'ogwa mu mazzi akati tulina bad sports nga bbiri zitutetegekera byagudde kawempe temubiteesezzaako temubyetegekedde riots ezaaliwo wiikisi 3 akalulu kano kabeerewo ekyava ku ndoza kyava na kukyagula kyava ku eruka ekalangala mu butuufu ako kaali kalipo k'amaanyi nnyo yali hado y'amaanyi nnyo twabuuka mu kifo ky'okubuuka ne tugwa mazzi mu kifo ky'ogavunuka ne tulemera mu mazzi ago ekifaananyi ekyo kyalabika bubi nnyo wano mu Buganda ne kirowoozesa nti kyabadde kigenderere kuba abantu bakola riot era security forces abatali betugamba nti bawagizi b'NRM be baavaayo ne bakuba abantu ne bafa ate ne tutalinyonnyola bulungi tekintu kino bakyabaddemu oba okwetegeka abantu ne bayiwa loole z'amayinja mu makubo main roads ate gwe oli muyekero bimanyi omuntu waayira tuleera y'amayinja mu luguudo ematugga n'amaani ayiwe bwayise naye ate immediately ne bayiwa ku ekireka immediately ne bayiwa ku Masaka road kwegamba security neba overwhelmed era nze nali mu kutambula kuulu natambula okuva Emigadde mba mpita mu Matugga awo nga wasibe netolole Kasangere ngenda okutuuka mpite nga yo wasibe Gayaza road nenziruka nenzeleyo Masaka road nga wasibe so ekyo kyakendeeza ekyo ku buwagizi kyalaga ekifaananyi ekibi ennyo eri government ini geno okay aba Buganda ne balowooza nti kabadde kagenderere babadde balwanyisa bo ekitaali kituufu era ndowooza bye bisaana okunnyonnyolwa ate tuleme kubiddamu akati abantu twenkuume migadde batambuza ekyo kati bonyonyola abantu namanya waliwo ensobi nti n'okwetunda twetonze emitima gikomawo tuddeyo tukole gavumenti eyagalwa abantu etambuzibwa abantu tugende mu maaso kulwanga akantu katono nnyo nze kubanga bw'onogamba amayinja agateekebwa mu luguudo era oli ajja kubuuza lwaki baagakola ki lwaki baagayiwamu ntidde okubuuza ekibuuzo ekirema kankireke ekyo ojja kusigalayo akabuuzo ekyo naye nze ku lwange nnyinayo ekintu ekima nakyogerako wano bannange tuliddamu ne tukikubaganyako ebirowoozo nze ebyobufuzi byonna ebitaliimu buli kibiina kuleeta kulemera ku kigambo ntegeka n'endowooza ne tulemera ku ekyo n'ogamba nti bannange nze twagala kufuga lwa nsonga bweti nga nsonga eri ku puroguramu webwe tutadde ku kigambo ekyo ekibiina ne kijja nga kyo kizze ku nsonga emu oba aze okuvuganya kangambe kanjogeze ku Kasule aze okuvuganya Kasule n'atandika kumulaba byaliko muddugavu nnyo tategeera kumukuba kasa tunalemera ku bintu ebyo ne tutadda ku kigambo kya program bannayuganda kuwulira kikyoyagala obbakolera emitima gikomawo gitya ekikyo tuddeyo oba obululu okweyongerako electoral commission oba parliament ewammwe ewaffe mu Buganda obululu bukomawo butya bwoba ndibadde ngaoyagala okuza obululu ngaokuza ebirungi katolaba tukoze omuntu yandirowoozeza nti Kampala ebadde eganya okulonda lw'amakubo mugakoze kati nabbanja ne bagakola senga ku nteekateeka gye tugoberera abantu bandibadde balonda kati
abigulu bagamba nti we tuli umusajja twali situmanyi nti ayagala tukolera kati atukoledde era tujja muwa kaki akalu kubanga biri ku ntegeka abantu balonda ntegeka kyogendo bakolera naye kati wano mu Buganda siwe biri era bagamba emyaka 4 yakakiraba tibakulembeza mirimu tibakulembeza bikolwa bomuganda bakolembeza waliwo ebirala Zibami onako gamba wakajara no kati nze kyembadde ngamba nti Buganda n'abantu bonna basangibwa obulukendera Buganda gye boogerako n'abantu abasangibwa mu Buganda abasoma human beings behavior oba embeera z'abantu batuuse ekiseera ne mubamu bye bakyusakyusa ate kirala mulimu element ya marketing obululu okunoonya obululu nyinza okukiyita nga marketing oli ayinza okusinga mu nsonda eno okwogera ensonga ezikwata ku bantu gye balowooza ne kati gwe ogenda okukoma weeno osanga ono yakukoze eki yakumazeeyo dda so this rino ggwanga so abantu buli balina ebintu bye beetaaga waliwo ebintu bye baadmiringa waliwo culture yaabwe waliwo behavior yaabwe kwegamba ensonga ezo zonna okusatisfyinga noba wininga ku side yo ebintu ebyo sometimes wabaawo akakwesoba bw'oba ojjukira politics za Uganda zino under President Museveni ojjukira one time twaluzinga teso yonna n'amambuka go forever tubadde tetuyina so kati tolowooza nti abantu ba Buganda bali different from ku bantu abalala nabo bantu wabaawo akantu ke balowooza obeetaaga oba oli najja baliyo bati baba balekere oli najja fe twateekamu nnyo wano wakajala twateekamu nnyo ekituufu nnyo anti kati kyekyo kati ono akampeininga ayinza okubaamu akamugula ng'alina byatereeza ono amuvudde ne mabega n'amukola ki n'amuyitako so kati ebyo this is normal saagala tukitwale nti embeera kubanga ebitundu byonna nkwebaza kuba nti kyali ku mukutu tukigeze okuva awaka nga tolidde ku Prestige margarine. Prestige margarine kirungo kirimu vitamin A, vitamin D, vitamin E ne B12 ebikuwa amaanyi kuyita mu lunaku. Kirungo kye bakisiga ku mugaati abaana bagulya nawo omutima nga gukuluma mulimu amasavu matono. Chapa Enterprise kutegeeza nti omusiibi okusiga chapati ne Prestige okusawa y'okusibulukuka ne chapati za ddaku nazo zikoze 6 Prestige margarine ajjudde ebirungo ebizimba omubiri. Prestige tumulya ali delicious ate nga ali yami. Eggwonero wajonoolera omugongo lino si ddwaliro weddwaliro libeera ku mochale entebe ayo mochale ojja ng'oli mulamu nebakutereeza ojja ng'oli mulwadde n'owona bakutegeeza nti bazina enzijjanjaba empya ki ekikuluma amagumba agaseeseetuka neganyiga discs neganyiga nerves ebinywa kati otambula omugongo kuluma bakusibya ebisipi guganye olina wasanyalala saidi tese ekyo kyokka olina olubuto lulinga ngoma oli munene banti jangu bakendeze omugejjo jangu otereze amagumba agaseeseetuka eggweno lino wanje bajja okunda omugongo balina enzijjanjaba mpya ku sente entono baliriddawa bali kawempe munene luddawa maaso g'akatale awo jja balaba era jaba sobola bakola ku simu ti abangi jangu nzijanjabira awaka ekyo nakyo bakikola okujanjabira awaka kyebita home care treatment bano bazze kulaba nti owona amagumba agakuluma bali ku simu 075M 19 33 00 oba 076 5 58 olaba nsibambi sijja ku bino byetuliko bimadde nkugamba ebya bannaffe bano Buganda from 7 okutuuka okulajana bwetu kyatuse tutya wano nesabo bamaze okukkiriza bakama bange mbawuliriza bulungi bamaze okukkiriza
era Oweekitiibwa Ssempijja ndooza alambuludde bulungi naye atidde okubabuulira ekizibu ekiri wano agenti bwana kagenda ku register ajja kudda ebbanga lyonna lyembadde mu parliament nze mobilize abaki Sabakunzi mu Buganda caucus bamemba ba parliament bonna aba Buganda ne Lwakajjara naye kati mwali bonna bali mu kibinja kyaffe tubadde twebuuza tukulemberwa mukulu Muwanga Kivumbi ng'ogyeko nti NUP yatwala Buganda yonna ku bizibu ebimu Oweekitiibwa kojja wange Ssebunya kyayogeddeko erukka ne Kalangala obwo busungu obubadde bwonna bubadde buzimba NRM bwana Speaker kimanyi bulungi ne muntu yenna ali wano mu studio nti ensigo yaayo yali mu Buganda era obwagazi bwonna bwali mu Buganda omukulu Museveni okutandika olutalo mu Buganda yenga yasoma ebyobufuzi ne science yakimanya nti onokutandikira wano kakati embeera eyo neyo okunyigirizibwa okuva ddala mu mulembe gwa Musaazi abantu balowooza nti gavumenti esobola okukwata obuyinza neetereza embeera y'abantu ng'ate ekintu kimu ekiri scientific bano bakada obwavu oba obuyinike obuli wano mu Buganda abantu tebetunuulirako nga balala omuganda wa wano yabeera nga alina emmere gy'alya alina emanju gy'agenda yeebika essuuka oba ya lubugo naye nga nakye yeebisse asula mu nnyumba etatonya ali mu mbeera ennungi kakati bwe bajja ogenda eruweero abantu basuubira kinene ekigenda mu maaso kikye tulaba emyaka 4 nze njogera ewaffe Mpigi temuli factory neegi ya gavumenti ekozesa abantu 20 mu Mpigi eya gavumenti va ku mukyayi n'ataddewo kino naye eya gavumenti temuli ddwaliro lya gavumenti mu Mpigi yonna lina ambulance teri ddwaliro health center 4 lirongoosa abakyala ebunjakko mu ddwaliro asula n'omusajja mu nyumba emu nga si bbaawe nga tamunako na Luganda nga basula mu ruumu egi ebunjakko wenjogerera wano ffe tuzimba temuli police station erimu bapoliisi 3 abantu babagobye ku nnyanja abantu tebalina wadde kijimusa omuwadde akakadde kamu ne bamujjako emitwalo 2 n'asigaza 7 ng'atalina ozisasula naye nga gyaziteeka tamanyi nayo baga nti bawadde abatunga ne babawa miliyoni 2 ku akawunti abatunga engoye kakati olugoye lwokka lwoyagala okutunga essuuti ya mitwalo 4 so kati mu mbeera eyo abantu omutima ne gugenda ne babe ddala bano abantu babafera kati kiki oyagala okuzza bamukulu Kiwanda ne gurupu ye nabo banoonya mirimu kubanga kino twetaaga kukyogerera mu mobilizing abantu mujje mu Buganda caucus mugali mukole kino mugambe Nsirambi ow'Empigi omubaka waki abantu basinkanye okukola kino ebintu byonna byonna abantu bibagezaako okukola ebitonotono bababonyabonya ab'emisolo abaki abawumeme kakati mu bwavu buno kintu kino kyokuba addressed okwata ekyabadde Kawempe obakubi bakkirize ekyo kikyamu abavubuka tebali employed bwana Medi genda bali ku kisaawe Entebbe fa abazadde oyinza n'okukaaba abaana bonna balina taaga nakanwaji nani bonna bavudde wano Buganda badduse bweru bagenze kukola mu byeyo ebyenjigiriza abazadde bakaaba ebyenguudo mukulu bamulanze ekijyayogeddeko era okaaba n'okukaaba kubanga bw'okola enguudo nga zinyirira ziyiseeko emmotoka ya mukulu Ssebunya ne Yansibambi ekyo kikyamu abaana abalenzi ffe tubasanga bwana Medi ffenna wano njagala bamukulu bakunu baki abaana abato abalenzi batunda mberenge nende ze batunda bazisiikira wa bazisiikira Kibuli ojja n'okukaba omwana wo nga wamuzaala ffenna tulina abaana omwana mulenzi w'amaanyi naye ng'akutte emberenge akutte bucket bbiri paka kyengera nga bagenda mu 200 obwana buli erimu emberenge endala ya binyeebwa abo bonna abaana abakazi be balabirira abaana kati mu bulumi obwo ebintu ebyo bisobola okuba addressed ate nga biri simple mukulu uyu
honorable Sempijja neighbor wange wa government y'NRM naye nze byenkoze emawokota abantu abasatu batunulako y'omukubo kubanga nze siraba lwaki bo bagamba otudulidde government etukoledde temunyigana government mwenyigire mmwe mwennyini mulina amazzi gabeetoolodde na Katonga okuva Kamaliba paaka eri ewange eno ne wa muto wange Hirale gonna clean water ettaka ggimu nojjeene waffe Katonga Katonga yabobodde abombo yakubagamba mwebase omugga mulamba gweneetoolodde eno paaka ebutambala tewali wadde na mboga tewali na kiki gwe tosobola gula kamulali wa 200 n'olima kamulali benga government giwesibako tewali government eyinza kukola ebyo byonna bye mulowooza bw'eteeka infrastructure abantu balina kukola naye kakati oli agewa nti ono amudulidde ono amukoze bw'ati kakati bwe tutaveemu ekyo naffe abakulembeze ne tuvaayo wali byesaagala kwogera kubanga tebijja kunfuula omubi ojja kulaba abakulembeze bonna nga bavuddeyo kakati naye bwe bituuka omanyi ekiri wano ekitono kye nalabyeko wano mu Buganda badde ntambula mu region zonna nga bwe nkugambye ne president ekyokutambula ne president si kikulu naye nfunye omukisa okuyita mu byalo ebirala nkulidde wano mu Buganda endowooza mukulu Meddi especially media nga temunaba kukubibwa miggo mu concentrating ku kintu ky'okukyusa mindset y'abantu batukubireyo emiggo nedda baba kati olwaleero bwe njogera wano ekintu oweekalungu bwakiwulira tebagenda kunkuba miggo mindset change endowooza y'abantu politicians zituzze wano twonoonya abantu emitwe gyabwe nga tubalagira ddala nti emmere esente buli kimu kyonna gavumenti egenda kuleeta ebuwebuwi era nze nkusaba mukulu Meddi mbeera ng'ompita wano ku radio nze njogera ensonga zino bano abalala banoonya obululu eyo batya mwambisi bambi bw'adda wano n'avuma abavubuka b'e mu kyalo kye n'abagamba temukola obugayaavu endowooza yammwe embi bwayimirira mu mwanya bajja kumuddusa tebajja muwa kalulu naye mu butuufu ekituufu mwena mala kimwogere mugamba abantu kukola kakati binatereera ebyo byonna binatereera bano bakiwanda bye baliko okujjako okunoonya emirimu bo nga abantu n'essente zibaagala okulya ez'obwereere mukyuse endowooza y'abantu abantu beekolera essente bwe zinayingira mu nsawo bino byonna tebijja kubyetaaga nti gundi form 7 obukulembeze bujja buzi nze nali Thailand omukulembeze n'afuwe Thailand oyo yabazimbira amalwaliro ag'obwereere ne bamala wiiki 2 ku street nga batambula bakaba bukaabi kubanga balina kye bakola temujja kukaka bantu nti tumwagale tuyimbe zono omukulembeze wa Malaysia eyafuga banga ddene Mahathir Muhammad eyafuga banga ddene navaako nga mukadde naye eggwanga ng'alituusiza ku fast word kyekituufu bano ne bafugako waawo kaseera nkwebaze kuba obadde muza mulungi kuba gye twatandikidde abakulu mbawulidde kandabeko eyabali ebbali tulabe abali ku simu Malaysia ku myaka 9 ne bamuyita nga bano bwe bafuga nakomawo ate anti bagira omusajja akuzagiza ate naye ebintu bwe babikwatamu ne byonooneka ne bamuyita wali omulala gw'omanyi akuze kinyagala kugamba nti bw'oba oyogera njagala kwogera ku kyabakulu bano kye boogereko ekisembyeyo kikulu nnyo ekyobutatya kugamba bantu nti bannange tukole nze bwe nabagamba kulima emmwanyi ne byonna bye mumanyi bye nakola yes bali aboogera nti Sempija aluddeko akoze atya bampangula naye olwaleero
ate kati olwaliro bakaba nisebijja komawo kandi bali kusimusembija katono nnyo naye. Hello? Sebo we bali kuweereza. Kale sebo. Amanya nzaaji makolo kavuma. Yesebo. Abakulu mbawulidde ensonga bazoogedde ensonga zibadde bbiri. Gala kusooka na nsonga esembyeyo. Ye buvuddeko emabegaawo ow'ekitiibwa Katikkiro yatugamba tayagala kuddamu kuwulira muntu agamba abantu ba Buganda tebaagala kukola medi. Abaana basula beebase ku booda ku masiteegi. Abakyala ssaawa 9 bazuukuka. Juzi wano baalabye mwanya abaana bagyenyigiddemu efunye ssente ne bagikiikakiika okulaba nga baginafuya. N'olwekyo nze kyendowooza mu mbeera yonna bakiyita leadership. Obukulembeze bwe butateekateekera bantu tebasobola kwejja mu bwavu. Ow'ekitiibwa Katikkiro mulabe emirimu gy'akola bantu ba Buganda bave mu buki. Ekyogamba nti abantu tebaagala kukola babeera mu byabufuzi ekyo kya bulimba. Waliwo ekizibu kiri mu leadership. Nga nzize ku kyawumeme. Ekyawumeme olabira ddala ddiiru. Maybe toyinza kuŋŋamba nti oli yajja mu ggwanga nga investor ate amaze okuba investor ffe tubadde tusasula amasannyalaze nga buli lw'ogasasula bakutemako omusolo ye taguwa owawumeme ate enkomerero ne bagamba mu muwe biliyoni z'Abannayuganda 7. Kiddayo ku kigamba nti ekizibu kyekiringa wali bwe mugambye Muganda naye ffe mu Buganda tugamba ekintu kimu nti mukulu Ssempijja ekyogamba nti Buganda from 7 ekyo kyaggwawo okuva Bobi Wine lwe yajja bino birala mukko si byebiri. Tuyenze makola n'endaba y'ebintu. Hello? Mwami Medi nkulamusiza muna. Nange nkulamusiza ssebo. Amanya yenze promota Tamale. Ssebo. Nsanyusa nnyo Minisita Ssempijja kubagambye nti abavubuka batambuza emberenge okuva mu Emmengo paka Nateete. Ngamba ekyo kituufu waliwo n'abatambuza amabaafu abo bakola. Kitegeeza omuntu atandikidde kabonera akalaga nti singa waliwo enteekateeka ennungi mu gavumenti wano tusobola okukola. Leka nkubuulire Minisita Ssempijja Bannayuganda okukola tutuuse ne ku extent ey'okubanga tuwa amasannyalaze emisolo emirundi 3 eyo amasannyalaze ge bagamba nti kati twagala tugayirire obuwumbi ogula ku mobile money n'osasulako omusolo ku yaka unity n'osasulako omusolo buli mwezi buli lwoteekako ate buli unit z'oteekako tugeze oba ez'Enkomi 5 era n'oyongera okusasulako amasannyalaze kati tutuuka ekisene tugamba eno gavumenti ekituufu abavubuka ffenna twetaaga ku nkyukakyuka tulabe ku biri ku Ssempijja. Tweyanziza nnyo tweyanzige. Hello? Lubakyoya kazokeza senange mwami Ssempijja okufiirwa maama era Mukama amwe ekimula eky'emirembe. Ate Ssempijja nenkwebaza yokoledde kalungu gendera awo era bakulabiranga eddala naye ze mufunze naze Lubakyoya neewunyiza nsibambi abadde nga ajerega emirimu gy'abantu. Omuntu saa zino ati gy'emirimu gye gimu nsibambi ky'omuntu ati kumone kasooli n'amutambuza ku makubo afunemu ekyokulya n'amutikka amenvu ebokisi y'amenvu. Nze ono mugaje Nkamese Road nina abakozi basuka n'ebikumi 200 bona bona bali awo tewali mirimu gigyasigalawo. Otuuka ku pampu z'amafuta kubanga nejali ya city eriko bayivu naye tewali mirimu. Mwami Nsibambi buddawo wagamba badde nga era abantu tubasanyufu badde nga aduula Lubakyoya wangi taata Buganda from 7 Buganda Mwami Ruba akamalize kamange ndikuya tayimu goli ku kyabwerere ojja mu sodi yawo n'olika n'ogenda n'okyolekawo ekamalizo ojja kunziramu ndikuya tayimu wange ateze musasulira. Buganda from 7 Buganda mu 7 nsoko kunenya akakiiko no Buganda Caucus kwenda nga Kivumbi amazima katuyambye eki tuli kyo tuyambye Mwami Museveni ng'omuntu yatukyawa emyaka 4 ng'ositawo otwagale Buganda ebanja kino kijja kulimba nze sirimu abo Lubakyoya sajja Muganda abagati Mwami Museveni muzimanyi bamigadde muzimanyi njagale mbagale kochi emyaka 4 sebo tweyanziza kikazizo ziri tukome wano honorable babitumalize ya sebo ngamaliza abamasimu bawulidde ebwa mwaliyo health camp leero
ennaku bbiri mbadde nkubiza abantu baffe bagende yabwerere naffe twataddemu amaanyi ng'amaboko tempya bano balu bakyoya ne bannaabwe entegeera yaabwe yeeyo tebalina bo abo bonna aboogere tewali wadde alina ndebe gy'alimiramu nnyaanya era bo byebizibu bya Buganda badda mu gwolokoso kulimbalimba bantu nze nsibambi nimbalimba bantu ki abaana bange baamala okusoma mu mbeera nange nasomera mu sente za gavumenti kati tukubiriza abantu era kyetuleeta bakole n'ogende mbawokota naye kati bambi abo baluba ne gurupu zaabwe bo baliwo obubeezi kubeera kulokoso era surviving tetujja kukkiriza mwe abali eyo okwonoona abantu baffe kubaffe tetunoonya mirimu tetunoonya bululu tutaddemu amaanyi gaffe tuveeyo Abaganda abalina obuvunaanyizibwa ffenna tukole abantu baffe bateke tewali gavumenti egenda kukuwa sente ntegeka nnene nze ndi ku budget committee ndi ku business committee ndi ku kosase bakola nteekateeka nnene mwoyingira naye kati bano bambi baluba badde abalakube esimu nze ate ndi wanuupu wegizaliwo tolina nandebe nedda si yamwanyi gy'olimiramuko ennyanja ku lubalaza ewuwe wabula eno abalowooza wa kitalo nnyo tusobola kwogera gwe naawe neluba n'oyogera kikulu ennyo nja kutegeeza bannayuganda nti wano we tuli tiwali ajerega muntu yenna akola mulimu kuba kati nze natandikira mu Kabalagala ku Musiika nasiika n'emmamba nakuba amatafaali tunda ebikajju nakola abantu balinaluka bakimanyi bonna abantu abakulu naye tuli ku abantu bakole tuli ku mulamwa abantu bakole bakulembeze tukyusa olulimi twagazisa abantu baffe era bwe tusobola tuyinza okubayambako bakole twagazisa abantu baffe bakole era politics owokuza owokulaakulanya abantu kiseera kirituuka alitandika okuwangula wano tweyenze Uganda alinaitwe twala kwebaza nga CBS tuwayo budde ndowooza essaawa etuuse nga Uganda kuva ku kino ekya Buganda ekya kyoli biki essaawa etuuse nti tulina okufuluma tukole emirimu egyetaagisa egyekyusa eggwanga lyaffe bano abakubi b'amasimu yes paradigm shift eno bino ebyokukuba amasimu ne tukyamya abantu baffe nga gwe kennyini waliwo eddiini gyensabiramu osooka na testimony n'ogamba nze Katonda mwagala nnyo lwa ABCD kati bano abakuba amasimu basooke boogere bye bakola nali kino nkoze kino n'ebino ebyokukaaba wati mu luzungu kye bayita lamenting ogenda ku lamenting okomewa okyamya abaana bato abakula okyamya abaana abandi badde balowooza ebirowoozo bwe bugagga ebirowoozo bwe bugagga abamawulire aba media mutuyambe muyambe abaana b'eggwanga lino fulume bakole sewunya olwekyo kati nebaze bennansana kubanga ab'ebusukuma bamanyi emirimu gye bakola okulima vegetables ne bazireeta mu kibuga ab'eggombe bamanyi kye bakola ne balima buli muwogo buli kintu kyonna era obutale olaba bujjudde abantu so n'abennansana nenabweru nabo bakozi so nze ly'eddoboozi lyange gye bali abantu bakole omwavu tafugika era omwavu talina kirungi kyayagaliza mulala era tulina kutendeka abantu olina kusooka kuva mu bwavu n'olyoka oyagala eggwanga lyo